Pasa lwagamba kyofunye mbulamu leka tukisabire gwe ng'otwalayo omukazi. Basi kifunye mbulamu. Ati ndaba oyogera bitakwatagana basi kifunye mbulamu. Kyofunye mbulamu kireete tukisabire nga ndeeta omubika bite wange. Saba boogenza okwanjula abakazi tetukutegeera. Siriwalira buli sibeerayo. Mbeerayo buli kaseera. Gw'osaba ddi ggwe ogenda ddi mu kyaki. Twala eri. Oleeta buleesi bakazi b'oleetayo bokka. Wangi ssebo. Ogamba otya ssebo? Yeetuli ssebo. Oli otya ssebo. Gyetuli. Gwa trending nga buli wamu. Soko otunnyonnyola omukyala twalabye omukyala ng'akubiddwa ttatu eriko ekifaananyi kyo ku ntumbwe ku kugulu kw'omukyala omutwe nga munene. Bw'ogamba nti nze trending okusinziira ku maalo ga bannayuganda era ndowooza bwe kiri beezira kakubye ne bakeetegereza kali katya n'ebitalina makulu ne babewa amakulu kati ndowooza ebitalina makulu babiwadde amakulu. Omukyala okwekuba ttatu ku mubiri gwe. Friend wange mukwano gwange yaŋŋamba mpulira njagala okubanga nkutunulako buli kaseera nti nkole ntya amagezi nze nagamuwa n'ogamuwa ne mugagenda weekuba ettatu. Tegeeza wali omumanyi kuva. Nali mumanyi be bakasitoma bange mutavani keeki. W'e Masaka. Asijja kugera linnya lye. Nenga muwala w'e Masaka. Muwala w'e Masaka. Ne wetwogera sana ali Masaka oba yazze Kampala? Ali Masaka. Twamulabye alina Markex. Akola alina bizinensi tasobola kwegulira. Lwasa Markex wagisike ya Angel. Kati tuzzeemu kulaba ng'omuwala yagirimu. Naye musajja gwe tewandikoze bintu byakuwaayiriza. Sigabanga ngabula kati Angel emmotoka gy'alina yiye yagigula. Mbiveeko. Twasobola tulaba omuwala gundi Rema Banks naba nakolera surprise. Wayisewo oyo wamusudde mu weeks 2 n'ofuna ate oyo Rema simusinkanangako. Simumanyi nkugambye yaweereza gundi yaweereza keeki n'ekifaananyi kati yandibimpadde neŋŋaana era kimukifuula amawulire. Kogwe kaweefunire ono ate wattatu w'ekitumbwe. Kyogaawe kiri tomunjagaza. Tubadde tunneeyagala naye nga tumanyiganye ng'ab'omukwano. Omukyala waaviridde naye kuba ttatu ku kugulu n'ateekako ne wano ttatu eriko Boss Lwasa. Ate batugamba bakulabako naye ku gundi ku Georgina. Ebyo gwe bimanyi ofumbirira bifumbirire naye nga mukwano gwange. Mukwano gwe tomusinkana. Gwe bw'oba ne mukwano gwe tomusinkana. Ate abakalyoki era benina okubeeramu b'emikwano gyange kubanga nina disiko. Bwe ngendo girambulanga bali ku mirimu nsanga bakalyoki nga be bazina. Gwe bimanyi ebyo. Akola mulimu ki? Yamanyi oba atunda biki ndowooza atunda ngoye. Wa kalyoki, wa botiiki. Ndowooza obalabe badongwa tebalina mawulire byewo biri alina edduuka oba naki simanyi. Gwe walikola nalyo? Owayinga ndikola ntya? Andi muli muntu Lwasa buli gobeera naye osooka mugulira mmotoka n'omukolera bizinesi. Bw'omala n'omugamba yeekuba ettatu. Nkugambye kati munoonya mbikole kubanga mwagala nnyo amawulire. Nkole ebisingako awo. Omuntu ayebuza osinziira ku ky'okulondamu abaana. Kati ye asinziira ku ky'okulonda nze akubeekimu ekifaananyi. Bagamba oyina akati. Katya. Bakonako bukonyi ne bagoberera. Ne basajja mu muli balalu. Mundagire gye bakatunda nako nkagule. Nako kaagala. Bolina ne bakumala. Nze nno omukazi. Mumbuulire bulungi simumanyi. Nze nno omukazi. Kali batanya wuyo yavuddeyo ne tumanya nti ye mukazi wo. Bannange oyo mukwano gwange naye bamwagala muveeko naye sijja muvaako. Nga ndya emmere ndowooza twali tubaddeko ffene emirundi egiwera ndowooza abadde ne ka vidiyo nga yakakwata atula emmere. Naye bannange ate ka vidiyo ke twalabye aka Angel. Ng'abadde ki? Oyo adongerweyo naye simanyi oba yabikwadde wandabyemu mu ka vidiyo. Anti
byagamba akomawo abo bonna abakwesibako bakimanyi yakomawo. Tombulire. Abantu bagamba mbuno atose okusinzira ku level ya Angel osemoko wansi kati abakwesibira. It's okay. Kati level ya Angel ina class ki? Mujimbulire. Mwali mumumanyi. Lindako. Angel mwali mumumanyi before. Kati class ki jaina. Following agifunyira biseera bino. Nga mufune nga echi ono sijja muddamu gwerekera okukola interview kati byagambye mbuno ayina okukomawo toga musonyiwa yadde n'akamu agenda kukomawo wa byagamba kyakwetaaga ayina andeke ekiki baana bangi babiina abalala ofuna bya bwereere ekyo mukiveeko ekyo mukiveeko nikali batanya omwagaza ki yaliko mbadde simanyi kanye mukubire mugabe wange egwoliko ozungira nnyo mu bamabaala mu bakaliyoki gwe totegeera byoyogera nze sizunga mba ngenze out ngenda mu bbaala eritegerekeka nga ngenze kunywa kati kikyoyogera kifu Abana ne bakwetega. Abana abafuna jansi okuntuukira ne banneetega. Ate abagamba nti gwe weetegera. Nze Lwasa okwetega? Gw'oli mulalu bulalu. Oli mulalu bulalu. Abo banneetegeera bakibafuna abo baba bali serious nga balungi bakifuna. Era abatannaba kwetega mujje. Sira buzibu. Abatannaba kwetega mujje. Nze wendi goza bwongo bwonoonye omuntu gw'oyagala omuntu yeebuuza lwaki otunuulira nnyo kala zino enjeruyeru kala za enje ezo n'ebyo mbadde sikimanyi nze gw'okiŋŋambye sibalaba nze ndi musiru nnyo okugamba kiwulira nno ate nno mugende mpola nze ndi mulokole sagala munjogereke yes kyekyo nyini munamulaba mubeereeyo ku Sande mujja kulaba owaayi gw'omanyi oba gwe naaleeta nakamwanjulira omu gwomanyi aliwo omulala aluwa ku Sande yoyo owokubiri oli ebyo byatuukawo naye yabiraba nze bwe nabiraba nze saali mu Uganda nali eyo mu nsi z'ebweru ne ndaba Angel nga akiisinga simanyi sajja bweyo ndowooza simanyi nze Lwasa nze ebyo mugende muwayirize mulala nze sente zange ze zinfuga owulidde nyinza okuba nga nanakuwala oba obusente bwe yatwala mpozi naye ne bikomaawo kati ku Sande program tukugweko enasana ku kyalo mungweko naye temumanyira nja kuba genze kusaba naye osaba boogenza okwanjula abakazi tetukutegeera siriwalira buli sibeerayo mbeerayo buli kaseera gw'osaba ddi gwe ogenda ddi mu kyaki twala eri oleeta buleesi bakazi b'oleetayo bokka Pasa lwagamba kyofunye mbulamu leka tukisabire gwe ng'otwalayo omukazi basi kifunye mbulamu anti ndaba oyogera bitakwatagana basi kifunye mbulamu kyofunye mbulamu kireete tukisabire nga ndeeta omubiika biyite wange mukazi akyabuze ete mpasi ki gwe buli gwofuna aba asaana kuwasa buli gwofuna gwawulaba aba asaana kuwasa Lwasa oli mu transit oli mu lugendo lutya olw'abakyala olugendo lutya sirutegedde oli mu lugendo noonya bunoonya wakuwasa omwina kalibatanya olaba yeekubye 3 lwaki tomuwasa ayinza oba yeekubye 3 nga njagala bwagaza ebyo nti gundi mwagala kati bana babagala kubba nga bakusika nnyo eriyo kasita naawe balabe nti babbi naye gwe babba
yasooka mu bubbi. Lwasa abantu bagamba ki ekikusumbuwa? Gwe biki kinsumbuwa? Ogenda ojjajjabya otyo. Nina uliriza, nina wensula, nsulawo bwomu. Ndi mulamu bulungi, ndya nnywa, kati mwagala nkole ki? N'ebyo bikwe ebiri. Ate sisaza kimu. Baluwa jayo omwana nesimbemu. Jayo omwana nesimbemu. Enjo yagamba gwaliko obuzibu tozaala. It's okay. Nina abaana babiri. Omu wannaku nga 6, omulala wannaku nga 4. Kati gwe oyogera biki? Gana agasajja tegategeera na kutegeera muntu gwe gayogera nago. Nze omuntu alina abaana babiri nakazaalibwa omukazi atali omu. Nga ne ku DNA ngenda batwala. Etegeza wabira ne enjo ngoyina bakazi abalala. Enjo amaze baga kinga agenze. Era batukozaalira ebbangero emyezi 9 ne bali maka celebrating omwaka gumu. Yali andabiko n'omukazi nga ndi naye. Mbuuza mmwe yali andabiko n'omukazi. Abaana nyinza okuba nga mbayina nga twasisinkana ngenda bateekamu ne twawukana toddamu ku baffe. Ebyo bigambo byo. Ebyo bigambo byo. Bitya? Omanyimu abaavu mwagala nnyo okulingiriza bye mutategeera. Kati okumbuuza nga ogwa golodi gwa gutya mba sikutegeera. Lwasa katukusabire oleme kufuna wa bisiraani ng'oli wabadde. Ani awo bisiraani mbuulira? Obadde mu makomere ennaku ezo. Ku luno katusabe nti gw'ofunye si wa bisiraani. Kale. Ebigere? Babikebera batya? Mutwale eri wolokoso w'Abaganda. Mutwale eri wolokoso w'Abaganda. Eno benzi naye bwe nti nagigula 2 nga Lwasa tulimbye ndikikwata ekifaananyi obuuza abalala. Ndudde nayo. Sitala givuga ebeera yeeka. Ate nga ngabira mukyala eriyo omukazi gwe nkwana talina mmotoka. Twali eriko manina. Lwaki enjo namujja Masaka. Temutegera bimwogera.